ebyadda bisasika nga tewali abitakiriza mpaawo ddungu ddene nga itendeza tannajja njagala okuba tegeeza nti tutabye omutike talinda ate enkuggulo bweteera kuwa emisindye awo nno aba ajja kukola ogwo gwennyini era omugobole gwakola oguba gumutwaza ku mulimu nnyini mulimu takeera kwota ate emirimu gyo teyeetereka omubazi w'enseke akeerera ku biwondowondo ekyo nabategeezaako nti naabayiriranga amawatangululu ti ey'emazinga nga tennaba kummengeeza musengendo nabulamu neeyama okubatuusaako ebyensonga naddala okulandiza ennono obulombolombo obuwangwa n'ebyafaayo byonna ebya Buganda ebisoko n'engero byonna kwegamba weebonnaanya nga atuuse emugga bagamba tuzze mugga kuggwako kakati nno sinjija kutambuza mumwa ng'oluzingo mututumba nze musisi bosa Geoffrey Munnabusiro nseregganyi sengule 222 omukenkufu mu lulimi lwa Ssaabasajja olunaku olwaleero twagala okubategeeza era twagala okubalaga emitendera egy'enjawulo egiyitwamu omuganda gy'ayitamu okufuna emmere eyamugonzangalo yinza okuba eddigobe luyinza okuba olulata oba oluvuutu byonna tujja kwongera okubiraba nga tumenya mutunule nnyo mwetegereze ndine mukadde wange maama nsanyusa okukulaba ngenda kumubatuusaako ng'akulaga omuganda engeri gye yayunjamu ettooke jangu onneegatteko ono mmange era maama agenda kutulaga omuganda ayunja atya ettooke tugenda tubatwala kati tubalage ettooke n'ennyunja yaalyo totemya era tuvaawo ogenda kulaba ettooke okuva ku kikolo gye liva gye lyasimbibwa kati tuliyunje tulitwale tukuyise mu mitendera kutuuka kukuwaata twagala oliraba okutuukira ddala ku kulirya ettooke omuganda ayunja atya ettooke aliyisa atya alifumba atya weetegereze katuyunje ettooke olunaku olwaleero tambula naffe omuganda bw'aba ayunja ettooke nsooka n'akuulawokko obuddo waawo ma amaliriza okuulawokko obuddo olwo n'asala era ekikolwa ekyo kyabagambye ekikolwa ekyo kyetuyita okugula ettooke amakulu nti mu lusuku tobanga mubbi mu lusuku lwo abaganda buli kye bakola balina ensonga kati maama abagambye nti omuganda ng'ayunja ettooke asooka ku kikolo okukuulawo obuddo ke kabonero akamuwoleka nti nno ayunja mu lusuku lwe so tabanga mubbi kubanga omubbi bwajja agira bugiza tema butemi nga agenda n'omugoga kuleka kukoze ki n'omugoga leka gukutabire nga yeeyongerayo kyekyo mpozi ate waliwo enkondo eno ogijjako ng'omaze kusala enkondo erikwata okuba nti terigwa kuba libadde likutamye nga terikyali tto kati nga bwe likuze osobola ogijjako deni ne tujjako emmere kati wano ne bwe ndijjako enkondo enkondo eno mu Luganda bagiyita empomeko oba obadde olyeyo nga togimanyi enkondo ewanirira ettooke tugiyita empomeko kati eno era ekikolwa ky'okuteekako enkondo tukiyita okuwomeka ettooke enkondo eno mu lulimi Oluganda tugiyita empomeko era ekikolwa ky'okuteeka enkondo eno ku ttooke ng'oliwanirira nga bwe libadde nga bwe mulirabye tukiyita okuwomeka oba okuwomeka ettooke kubanga kati maama ekyamutekesaako enkondo eno mu lusuku lwe ng'ettooka liraba liweddeyo likooye lizitooyereddwa ligenda kugwa kwe kuwomeka ettooke eryo aliwanirire lireme kugwa kibayita empomeko oba kuwomeka kati maama lwaki oyungisa kambe jambi atekola anti omukyalo omuganda alina kuba ng'ayungisa kambe tosobola kukozesa jambiya alina kuyungisa kambe waawo maama atutegeeza nti lino ettooke liyitibwa mpologoma abaganda mwenna abali eyo ngenda kusooka mbakubira omulango obutakumbula munyiikire mukanire ng'akagobera embuga tekali abaana b'omwami mufunvubire nnyo ng'akaluka mu ggi mukyo kyentegeeza kye kimufeeyo nnyo okusimba ku bitooke byaffe ebiganda mpologoma ono ensangi zino ayaze nnyo mu Buganda
n'ate empologoma sitooke linansangwa. Ebitooke biri ebyaffe linansangwa bigenda bisereba bikoŋŋonterera bizimirira bigenda biggwawo bikoŋŋonterera ng'omuguma bwe bikoŋŋonterera. Nti tunyiikire nnyo okunoonya ebitooke ebyo tubisimbe mu nsuku zaffe. Kyenjagala okubakubiriza era okubategeeza bireme kubanga bisaanawo kubanga kati empologoma ono si nansangwa naye ng'ate waliwo ebitooke biri byennyini binnakitembe nakyetengu muvubo ebitooke ebyedda. Eyo nno y'ensonga gye njagadde okubategeezaako wano. Kyakola kye tuyita okuwoolera. Okuwoolera kye ki? Omuganda bw'ayunja ettooke agogombola engoga ezo ku kintu ekyo kyayunjizza ekyekitooke nga bw'abikka. Awo aba awoolera lusuku, tukiyita okuwoolera olusuku. Bayinza okubuuza nti okuwoolera olusuku kye ki? Bw'oba tewabuulirwa kyekitegeeza era tojja kumanya, nkukakasa tojja kutegeera. Okuwoolera olusuku kwe kugogombola nga bw'olaba maama bw'agogombola engoga ezo nga abikka. Aba akola kye tuyita okuwoolera olusuku. Abasinga okuwoolera mukimanyidde ku kuwoolera ggwanga nti ate yagenze kuwoolera ggwanga kubanga kwesasuza. Bwe bati Abaganda bwe bakolera ddala bwennyini era akigogombola n'omutima n'agugogombola aba awoolera olusuku. Awo nno okwo kwe bayita okuwoolera. Guno nno gwe mutima gw'ekitooke guno. Kati mwe abalina obwana obulina ssenyiga okwata guno. Maama nsaba onyamba onkolokotereko ononsonyiwa okutataganya. Saba onyamba onkolokotereke kye tuyita ebinyirikisi mbibalage. Abamuli eyo naye temumanyira binyirikisi. Leero mugenda kutegeera ebinyirikisi biki bye bayita ebinyirikisi. Obwana buno obulina ekirwala bato ssenyiga gwe ntegeeza. Ssenyiga tumuyita ekirwala bato. Abaganda balina eddagala lye bakozesa kati. Bino byakolokoseeko bino bye biyitibwa ebinyirikisi oba ebinyiri bino. Akaana nga akanyiga mu buyindo omwo nga bakiyita kuvumbavumba nga akavumbavumba amazzi gano agavaamu nga gagenda gatonya mu nnyindo omwo. Ekyo kye bayita okuvumbavumba. Bino bye binyirikisi biva ku guno omutima gw'ekitooke gw'abadde akolokotako. Guno gwe mutima gw'ekitooke era guyitibwa omututumba. Abamu baguyita omunukwanukwa naye nga guyitibwa omututumba. Otegedde kwe kukoleketebwa bino ebinyirikisi. Eryo ddagala nalyo tulibagambye olwaleero. Kati ekyo bwe kityo bwe kirabise. Mpozi waliwo ate akalombolombo akalala akakulu nawandagala. Kano ke bayita nawandagala. Akalagala akasembayo ku kitooke kano bakayita nawandagala. Era nawandagala ono bw'oyunja ettooke tomuleka bw'otyo. Era kyemmanyi maama agenda kola akalombolombo ak'okufugika nawandagala ono. Nawandagala bw'omuleka bw'oti emmere ekusenguka. Nawandagala bw'omala okuyunja tomuleka bw'oti oba olina okumufugika olyoke olabe nga emmere ogisigaza. Nawandagala kano ndozija kubanga akafugika wali. Maama akola ekikolo ky'okufugika akadagala kano ke bayita nawandagala. Awo akafugise. Kati awo akafugise amakulu lwaki takaleseewo wano kubanga bw'okalekawo emmere ekusenguka. Akalagala ako bakayita nawandagala ke katooke kalagala akasembayo ku kitooke ku ttooke kwennyini ku nkota. Era wali wayunjizze enkota y'ettooke wano wakajje n'akafugika bakayita nawandagala oba engozi y'ekitooke. Engozi y'ekitooke nayo mugirabye. Omuganda yeegendereza nnyo bw'aba ayunja ettooke. Bingi tubibalaze ne bwe bikolebwa era bye muyize byo mubiyize. Era olumu bamanyi okolokota empumbu ebeera ku nsukusa eziba ziri ku kitooke ne baziteeka wali we bayunjizza. Empumbu eyo eyitibwa nammere. Singa tukolokota empumbu ng'eno eri kuno ne tugiteeka wali eyitibwa nammere. Akabonera akalaga nti nno oba akalombolombo akakolebwa okutegeeza nti emmere eyale mu lusuku. Era empumbu eyo kyetuba tugiyita nammere. Kakati tumaliriza okuyunja ettooke lyaffe mulirabye. Kati katubatwala ate mu ggwatiro. Naye omuganda bw'aba agenda mu ggwatiro ettooke oluliyunja n'enneetika yennyini ebeera nkulu. Weetegereze engeri gye beetikka ettooke ogenda kulaba nga tannaba kwetikka. Ettooke lirina ebitundu biri bisatu. Lirina ekitundu ekisooka eky'engabo.
lirina ekitundu ekyensubi ekyengabo kye kino ekyeno waggulu ekyeri wansi kyekiyitibwa ekyensubi. Kati waliwo ebitundu bino eby'omu makati bino biwagu. Ebiwagu ebyekyengabo bikiikirira omusajja mu maka, ebiwagu eby'omu makati bikiikirira abaana, ebiwagu ebisembayo eri wansi ku kyensubi bikiikirira mukyala mu maka. Kati bw'aba alyetikka weetegereze engeri gy'alyetikkamu. Awo tutandikire awo. Olaba ndowooza enneetika y'ettooke yeyo enneetika y'ettooke entuufu. Ekyensubi kirina kutunula mu maaso gy'olaga. Kyova olaba alyetisse kino ekyensubi nga kitunudde mu maaso gyagenda jadda. Ate bw'anaaba atambula era ojja kulaba nti kino ekyengabo kikyuka ne kitunula eno. Kikolebwa bwe kiti kubanga singa kino akikyusiza ne kitunula eri yandibadde aseza olusuku. Eyo owulira nti olusuku lukanduse mangu. Nolwekyo kikolebwa bwe kiti okusobola okukuuma olusuku nga toluseze luleme kukanduka. Ekyengabo kitunula mabega, ekyensubi kitunula mu maaso. Kati awo ne tulyoka twolekera tugenda mu ggwatiro tulabe, tujja kubanyonyola ate eggwatiro mu maaso awo. Munnabusiro w'ensonga kabaka wange Buganda esinga mbamugumu wenkimanya nti mwoli ngero kyalamula kuba Buganda ne Uganda biri mu baffe muwenda magulu nnyondo ate nga cuucu buladde Obuganda ogunde gundo bunnamirwe taala yaffe Abaganda tuyimbe nti mwali alamula ngeralamula. Mwebale nnyo mwebalire ddala. Tuli mu lugendo olw'okukulaga enteekateeka y'Omuganda ey'emmere ey'amatooke. Twayunjizza ettooke lya mpologoma ne mbagamba nti ebitooke ebyaffe binnansangwa bigenda bisaanawo bigenda biggwawo. Naye kaakati nsaliddwako ensiriba ntegeeza nti ndi wangusa nti ndire mukadde wange. Taata agenda kutunnyonnyola ebimu ku bitooke binnansangwa wano mu Buganda. Kuba mpologoma gwe twayunjizza siri erimu ku bitooke binnansangwa. Naye antegeezezza nti alina ekimu ku bitooke binnansangwa era alindeseeko liirino. Antegeezezza nti lino ettooke baliyita kyamusisi lye mulaba. Taata tweyanziza nnyo tweyanzege. Nsaba weeyanjuleko bweyanjuzi katono atugoberera atulaba akutegeere olwo tugende mu maaso. Nze Bosa Jackson omukunze w'ekasudde mu Busiro wano nga neddira ndiga. Ekika ky'amatooke kino omwana kyambuuzizzaako kyamusi okumwawula ku matooke amalala gonna. Olulagala lw'ekitooke ekyo lubeera bwe liba terinnaba kussa bwe lujja bwe ruti waggulu ku mmwa gwalwo lwenyoolako bwe ruti ne lweranga. Kyekika ekirwawula ku lulagala olulala era lwo terukulanga ndagala ndala. N'ekirala ettooke lyako liba ttooke nga liwanvu bulungi liba ddene bulungi ng'era bwe mulirabye. Tebuba butooke butono. Liba ddene bulungi n'emirwe gyalyo giba miwanvu ate nga minene bulungi. Wabula ekikulu kyalyo lyagala omuntu omugumiikiriza. Lirwawo ate era bw'olipapira nga terinnaba kkula bulungi oli ettooke eritali limyufu bulungi. Tegeeza bwe liba nga likuze bulungi limyukira ddala bulungi nnyo. Lisinga mpologoma okumyuka? Lisinga mpologoma. Bajjo ly'ettooke eryawo ery'edda. Kati nina mukwano gwange bamuyita Namuga Agnes. Tali kuno ali mu US. Naye yaŋŋamba nti yeegomba nnyo okusimba ebitooke ebimyuka. Bw'abanga kyamusisige gamu ku matooke agamyuka nga bw'otutegeezezza. Oli yeetaaga endukusa eza kyamusisa asobola okuzifuna wano. Osobola okuzimufunira. Ng'ayagala endu ez'okufunirako ensigo tesobola kubula. Ndowooza mukyala Namuga owulira ensonga eyo ensigo tebula singa oba ogyagadde. So gwe bonaaba nga otuuse okusimba ebitooke ebyaffe ebiganda gw'oyagala amatooke amamyufu nga balifumba liba limyufu kyamusisi ye wuuno tumuguddeko wano muzeeyi amulina
ono mukadde wange asimba ebitooke ebya buli ngeri. Waliwo ebika ebirala byonna taata byolina bye tuyinza okulambulako wano nga nansangwa ekirala kyenninamu kyekika ky'ettooke ekyo kyetuliko era baliyita nakitembe. Yoyo nakitembe ettooke erya nakitembe. Oyo nakitembe era abaganda bamwagala nnyo. Nakitembe omuganda era aliko eddagala lyonna. Aliko eddagala nakitembe. Katugende ku nakitembe, tambula naffe tugende ku nakitembe olabe nakitembe. Kakati ekizinga okutubonyaabonya taata nti ffe ab'omulembe guno bino ebitooke tetubyawula. Kyamusisi omutulaze ate notuwa n'obubonero omuntu kwategerera ettooke lya kyamusisi. Kati ate bwe mba ngenze mu lusuku nga noonya nakitembe mwawula ntya nti ono nakitembe kubanga ffenna tulaba bitooke obubonero bwawula nakitembe ku birala era nga bwemuliraba obunankani bwako bwe bayita butya obujonjo obw'ettooke tebugwa ne bwe liba kkulu nga lyengedde. Okawulidde ako nti lwakuba nti kati kino kitooke kito nga bwolaba enkota yaalyo naye obwo obujonjo bw'okuttooka obwo obukirakira obwo bwolaba nti tebuvaako ne bwe liba kkulu litya ne bwe lyengera litya bo tebuvaako. Empumumpu yaalyo banja ofuku lyeri yebeera n'obujonjo bungi nnyo obwayo tebugwako. Kakati ndowooza kituzaayo ku kali akalombolombo ke nabagamba nti bw'oba otwala amakula ga Kabaka totwala ttooke lirina bujonjo bwebwe obukirakira obubeera ku minwe. Olw'okuba nti nakitembe kitooke kikazi ndowooza gaali magezi ga bajjajjaffe amakusike nti toyinza kutwala ttooke kikazi ng'olitwala okuyita n'ew'omutanda. Nakitembe kitooke kikazi wano mu Buganda ate limanyiddwa terisuula bujonjo ne bwe likula litya ne bwe yengera batutegeezezza wano taata nti terigwa bujonjo tebuvaako busigalako bukirakiro obusigalako. Kale batugayike kabonero akenkunala ke tukozesa okwawula nakitembe ku bitooke ebirala tasuula bujonjo. Waliwo akabonero akalala konna akamwawula? Tewaliwo kalala ako ke kakulu. Tweyanza taata ettooke lino ng'oggyeko okuba nti nno wano mu Buganda bwe babanga bafugika omwana omuwala bamufugikanga mu kitooke kya nakitembe omulenzi mu kyambidde eŋŋanda. Ettooke eryo liriko eddagala lyonna lye liriko ly'omanyi ng'oggyeko eryo ensonga mu buwangwa mu kuzaala mu ssanya lyabalanga emikolo egyo. Eddagala lingi naye nga sina lyemmanyiiko naye nga bakinoonya nnyo era nga bakyettanira wano bajja ne bazikima endagala bagenda kukolerako bajja nga banoonya ndagala zino. Ndowooza muwulidde kitooke kikulu mu kisimbe ekya nakitembe. Kale katugendeko mu ggwatiro tulabe ekifaayo. Pozera mu birala omuganda oba omukazi omuganda byatabulwa oba byatayinza kubaawo nga talina olusolobyo. Olusolobyo guno gwe muti oguwangibwamu akambe ate okusala endagala nga ebireka ne mu kusalira. Kati ono musanze wano ng'asalira akozesa lusolobyo olw'ensonga nti akambe ye tasobola kutuukayo eri waggulu nga akutta akambe kyava ateeka mu muti ogwo olwo n'asala. Era ekikolwa ekyo tukiyita okusolobya aba ali mu kusolobya olwo lwe bayita olusolobyo. Omuti oguwangibwamu akambe guno gw'olaba akutte guno gwe guyitibwa olusolobyo. Guba muwanvu era nga gutuuka bulungi gy'asala. Kyova olaba omuntu bw'abanga muwanvu bagamba nti gundi muwanvu ng'olusolobyo. Okiraba yawanvuwanga olusolobyo kubanga balulaba nga luba luwanvu engeri ekintu lwe lweyambisibwa n'okusala ebyo ebiri ewala. Lino ly'eggwatiro era nga maama ali mu kuyubuluza. Kino kyakola tukiyita okuyubuluza. Okuyubuluza kwe kujjamu buno obuziŋŋoonyo oba emitima gy'olulagala. Buno nno obuntu bwe bayubuluza bwe bagenda bakuŋŋaanya ne bakolamu bwe tuyita obukeede. Kati gino gy'emiziŋŋoonyo gino gyatemako egiwanirira olulagala ku kitooke. Gino gy'emiziŋŋoonyo. N'olwekyo mikwano gyaffe abali ebweru abaana nga mubadde nabo oba mubazaalidde eyo ebweru tebamanyi miziŋŋoonyo. Gino gye bayita emiziŋŋoonyo. Emiziŋŋoonyo gino gya mugaso nnyo kubanga era omukyala bw'abanga agenda kusaaniika gy'asookayo wansi mu ntamu emmere ereme kubiririra. Okubiririra kwe kuyitiriramu amazzi amangi kye tuyita okutindira.
atindiza gino emiziŋŋoonyo. Omuziŋŋoonyo nno guliko n'olugero. Tugamba nti akawunda ak'emputtu bakatwalira mu miziŋŋoonyo oba akawunda ak'emputtu bakasalira mu muziŋŋoonyo gwa lulagala. Ye gino emiziŋŋoonyo bagikozesa n'okubonereza abaana. Okubonereza abaana. Lwaki Abaganda bakozesa emiziŋŋoonyo okubonereza abaana? Kubanga omuziŋŋoonyo bwe gusobola okukangavula omwana omuto n'atafuna buzibu. Omukubisa kibooka ate ayinza okuzimba, naye omuziŋŋoonyo guno gumubonereza bulungi nnyo mu ngeri esaanidde, kubanga omubiri gwagwo gugondo gulaba ogukuba bwoti gusebuuka busebuusi. So gwe bayita omuziŋŋoonyo. Nabagamba amakulu g'ennukuta yaffe nga abamu temugalaba. Kati bw'owandiika ekigambo omuziŋŋoonyo olina okuwandiikamu nga n'ogamba nti o, ma, wu, za, yi, nga ezannabansasaana, o ezannabansasaana, na ne ya ne o. Omuziŋŋoonyo. Emiziŋŋoonyo maze okugibalaga. Maama ali mu kuyubuluza ekikolwa ekyo kyakola tukiyita okuyubuluza endagala. Buno bwajjamu buno tubuyita obukeedo. Kubanga buno babwanika ne bukala bwe bakozesa okuluka ebibbo. Abakyala Abaganda baluka ebibbo wano mu Buganda. Manyi munnange waliwo emirimu egimu nga gikolebwa abakyala bokka ate ne wabawo emirimu egimu nga gikolebwa basajja bokka. Wano mu byonna byakuyiga byereere biri wano ku mukutu gwaffe guno. Kale mutugoberere bw'obanga osooka busoosi kujja osubscribinge, olikinge, okomentinge, osharinge. Tuli mu kukulaga enteekateeka y'ettooke. Twakulaze okuva ku kuyunja okulijja mu lusuku enneetika yaalyo tutuuse tuli mu ggwatiro era nga okuyubuluza endagala kuwedde. Maama badde ayubuluza endagala, kuyubuluza endagala kuwedde. Kuno bwajjeemu tubalaze bwe bukeedo ebisigalira oluvannyuma lw'okuyubuluza mpozi n'emiziŋŋoonyo. Mpozi ekirala bw'abadde ayubuluza mulabye nnyo ng'asala obuntu buno lwe bayita olulimi lw'olulagala. Olulagala lulina olulimi. Kati olulimi luno lulina erinnya eddala baluyita namuyomba. Kano bakayita namuyomba oba nniminnamu. Buno obutono buno obuyitamu bwe baba bayubuluza tebabulekako ku ndagala. Babusala bubuno azenga abusala bubuno azenga abusala buno obusembayo obulimi buno buyitibwa nniminnamu. Kibi nnyo okubuteeka mu mmere. Singa olulagala lulekako obuntu buno ab'omu maka baba bajja kusoowagana, baba bajja kuyomba, baba bajja kukuba ennimi. Buvaamu abali emmere gy'ofumbye eyo batandika okuba n'olugambo. Babuyita namuyomba, nniminnamu oba olulimi lw'olulagala. Tulende kino kyakola kino kye tuyita okuwagula. Bw'oba owagula ettooke tolitandikira eno waggulu ku kyengabo. Mu buwangwa tuteekeddwa kutandikira eno wansi. Waakiri n'owagulayo ekiwagu kimu kye tuyita ekyensubi. Kati kino kyekiwagu ekyensubi. Owagulayo akawagu kamu ak'ensubi olwo n'olyoka odda eri n'olyoka owagulayo ku kyengabo. Kati kino kyekiwagu ekyengabo kino kyolaba awagula. Kino kyekiwagu ekyengabo. Kati kye tuyita ekiwagu kye kino ekiramba nga kiri wamu nga bw'okiraba wano. Kino kyekiwagu. Edda bakiyitanga ekiwago naye kati olulimi lwakyukamu kiyitibwa ekiwagu naye nga kiva mu kikolwa okuwaguka. Kati awali mu kuwagula. Tuli mu kuwagula kubayita okuwagula ettooke. Kati awali mu kuwagula. Awagula ttooke. Awagula ttooke mwetegereze empagula. Waliwo olugero olugamba nti empaguka ekendeeza atayunja. Mu lusuku anti jjukira mu kibuga bino babapimirako bipimire. Oba tewalirima ate oba onoolijjawa. Kyova bagamba nti empaguka ekendeeza atayunja. Teweeyunjiza obeera ogula buguzi mu katale. Kati awagudde kino ekisigalawo oluvannyuma lw'okuwagula kye tuyita ekikolokomba. Kino kye bayita ekikolokomba. Omuzungu bino abiyita clusters. So waliwo ekibadde nga kiri wamu agiyita bunch. Agamba a bunch of banana. Ffe tugiyita enkota y'ettooke. Omuzungu agamba clustered. Now these are clusters. Bino biwagu. Kati tumaze okuwagula. Tugenda kukuwaata. Tuli mu ggwatiro. Eggwatiro kye kifo Omuganda wawatira emmere. Ekifo kyonna Omuganda wawatira emmere kiyitibwa eggwatiro. Waliwo olugero olugamba nti nno enkuba eyinga ebunza eggwatiro. Enkuba eyinga ebunza eggwatiro.
eryo gwatiro olwokuba nti ekifo ekiwatirwamu emmere ebikuta byetuumamu oluusi babirekangamu ne bibeera omwo ne bivunda enkuba ng'etonnye ne bivaamu obutiko bwe bayita bunnaggwatiro. Kati bw'aba agenda kuwaata ekibbo akiteekamu ebyayi nga bw'omulaba ateekateeka ateekamu ebyayi ebyo byebisiba emmere era byasookamu nga bw'olaba awo n'ateekamu olulagala kyawo n'ateekamu olulagala era nga bw'omulaba nassaamu olulagala okuwaata yeebikka olulagala olwo lwe mulaba luno lwe yeebisse teruliimu sayansi mungi wabula lumuyamba butasammukirwa masanda luno tuluyita mazingankata olulagala luno omukazi omuganda lwasooka okwebikka ng'awagula n'okuwaata era kuno nako kuwagula tolowooza nti okujjako biri ebiwagu nga bwe twagambye kwe kuwagula kwokka naye n'ekino kyakuna nako kuwagula ebiwagu ate nabyo osobola okuddamu n'obiwagula n'osigaza eminwe nga gyetadde bulungi kati awo eminwe egyo egyetadde obulungi okuva ku kiwagu gyegiyitibwa emyera bwe guba gumu guba guyitibwa omwera oluganda lugagga kati gino kati wannawamu tugiyita emyera kati ali mu kuwaata kibaita okuwaata olabye omuganda bw'aba awaata weetegereza kyakoze bw'aba awaata ava eno ngadde eno weetegereza akikoze wano agenda kuddamu akikole waliwo akalombolomo kagenda okukola ku munwa ogusookera ddala era ng'ekikolwa ekyo kyekyokulikanga ali awuzaamu alisalamu wakati oluusi ayinza okulitemamu obutemi bw'aba talisazeemu wakati alitemamu butemi naye kati ono alisazeemu wakati kakati ekikolwa ekyo kye bayita okukanga emmere oba okulongowaza ekikolwa ekyo tukiyita okukanga emmere oba okulongowaza mulaba amasanda bwe gasamuka singa tataddeyo mazingankata gano singa amasanda kati gamusamukira ku ngoye omukyala yenna bwe yabanga akola omulimu gwonna wano mu Buganda ng'agukola n'omwana w'omuwala kyova olaba we waava enjogera egamba nti omwana omuwala asera na nnyina abalenzi babeeranga ne bakitaabwe eyo nga babayigiza nabo emirimu emirala egy'okukola naye abaana abawala babeeranga ne bamaama baabwe bannyaabwe be babayigirizanga emirimu nga gino okuwaata kati awo ono ali mu kuwaata wano wali yakanze emmere ebitundu biri ebibiri bye yasazeemu tubiyita ennendero ndowooza muyiga olulimi oluganda tubiyita ennendero buno obuntu buno obutonotono buno buba busigalidde okuliyonja okulinyiriza babuyita bukulya n'ebyayi nga bye byasooseemu oluvannyuma ajja kusiba okwo kwe bayita okuwaata baganda baffe mwebale nnyo mwebale ddala okugoberera mwebale nnyo tubeebaza olw'okutugoberera okuva gye twatandikidde nakati tuli wamu tuli butoola bukwata bwa nkuyege nanswa era malusu naddokoli kati maama ali mu kusala buwuuwo okuwaata kuwedde buno bwasala buno obutonotono tubuyita obuwuuwo buno bwe bubikka ku mmere era ojja kulaba nga bubikkibwa mu mmere akawuuwo akasookako bakayitako emmembekedde waliwo akawuuwo akateekebwamu ke bayita ekiti ako nno ke baweerako omwami emmere naye tetujja kassaako ssiro olwayiro obula kati tegeera nti buno bwe basazeesaze bwe buwuuwo otegedde ensonga buyitibwa obuwuuwo ako bakayitako emmembekedde kati obuwuuwo n'obuwuuwo obulala ne bujja nga buddiriŋŋana nga bw'olaba abukola tubuyita buwuuwo kubanga bwe buwuuwa emmere buba bugiwuuwa wamu buti omukazi omuganda bwati bwakola tosobola kutegeka mmere n'otogiteekawo obuwuuwo ekitegeeza nti obuwuuwo buno kintu kikulu ne mu mpisa y'Abaganda ey'obufumbo beetegerezanga nnyo omukazi eyasala obuwuuwo nkirese munde ku ŋŋunda naye mmanyi nti nno mukitegedde kubanga obuwuuwo bwe bukuuma ebbugumu emmere eno ebeera n'ebbugumu olw'okuba n'obuwuuwo kale obuwuuwo kintu kikulu nnyo mu Buganda kati tuli mu kusaaniika tusiba olulagala luno olusooka oluteekebwamu emmere tuluyita olwaliiro
Maama tubuulire ekisooka ekyo. Anti era bagamba oba osiba emmere luno olulagala tomala gateekayo fa nti nno oba luno okole wooti tebinyuma osookayo luno n'olyokozaako luno. Ekikolwa ekyo ndowooza mukitegedde ti bw'oba osiba emmere nga wano bwe basiba osoosaayo ddamu ekitulage bulungi tosoosaayo kino osoosayo kino kwotemye omuziŋŋoonyo kiri kye watemeddeko omuziŋŋoonyo ne kali akalagala akalimi ke nnabalaze kyekisookayo kati awo n'olyokozaako kino awo emmere eba enyirira bulungi kati awo asiba ebyayi bwe biba nga byafumbisibwako ne bikozesebwa okusiba emmere biyitibwa ebisebo oba ebiseeneeko kati awo asiba. Tunula nnyo wetegereze ensiba y'emmere. Sooka n'ogikwatamu eno owulire oba eteredde. Katunnyonnyole. N'oleeta zino ez'ebbali zino. Z'osookayo wooti. N'ozzaako wooti. N'oleeta. Aluna n'oluleeta. N'ozinga wooti. Awo n'osiba. Lwaki wasoose n'osiba ekyayi ekyasoose? Anti oginyweze bireme kuvaayo. Nawa n'okwasaawo bukwasa nga w'omaliriza. Kati w'omaliriza osiba n'olyoka onyweza. Bannange ndowooza mulaba era mwetegereza ensiba y'emmere. Tukyali mu ggwaatiro. Ensiba y'emmere ndowooza mugiraba. Tuli ku mutendera gwa kusiba. Ebyawaatiddwa bye mulaba bye bikuta tusobola okubiyita ebiwata. Ebiwata ebyo tusobola okubyanika bikola emirimu mingi, bisobola okuweebwa ensolo nga embuzi, ente ne zibirya. Ebiwata bwe byanikibwa ne bikala bikozesebwa okunyokeza ensuwa. Babinyokeza mu nsuwa, babiteeka mu nsuwa ne bateekamu n'obusa bw'ente nga bukalu bulungi ne balyoka banyokeza ensuwa. Olwo nno n'eryoka ewunya akawoowo nga ng'oteekamu amazzi oganywa ogeegomba. Amazzi ago nti abamu ng'egye mutalina nsuwa kati temugamanyi, naye waliwo ennaku zino kampuni eyeegulidde erinnya mu kugatunda bagayita ga nsuwa era bw'oganywa gawooma bagayita poti water abamu. Waliwo ne gendalaba ge bayita ga nsuwa oba galagawa tegakyalabika naye nga poti water kati bw'oganywa gawunya akawoowo. Kawoowo ako kava mu kunyokeza nsuwa n'ebikuta eby'amatooke bye tuyita ebiwata. Olwo nno n'obusa bw'ente ne okolaki? Kati wano tugenda kusaanika. Kati emiziŋŋoonyo osooka n'oziggyako buno. Obujjako olabe ebicaafu ebiba birimu. Era osobola okukwata kano bwe muba nga mulimu ebicaafu n'oyisaamu bw'oti. Ebicaafu ne bivaako. Kati awo n'onyoola. Engeri gyeri nti yakusaanika ate matooke tetugiwa nnyo miziŋŋoonyo mingi. Emiziŋŋoonyo baginyoola. Kati sooka wetegereze wano. Abamu muwulira ekigambo omunyoola miziŋŋoonyo nga temumanyi kye kitegeeza, abamu temumanyi lwaki kyajja. Abaganda abakazi babayita banyoola miziŋŋoonyo. Oli ayinza okugamba natambudde ne munyoola miziŋŋoonyo wange. Gwe n'ototegeera kyategeeza munyoola miziŋŋoonyo ye mukazi. Naye ng'ennono yaakyo eri wano waba asaaniika ti omuziŋŋoonyo taguteekamu muntamu bw'ati oba ng'abamu bwe mukola ndowooza be bannaffe abafa gye baava Abaganda ddala. Abamu bagitematemamu mutemi bwe bati ne bateekamu bwe bati muntamu. Ekyo kikyamu mu Buganda si we kikolebwa. Akulaze enkola entuufu ogunyoolamu oguyonja kati babayita bamunyoola miziŋŋoonyo. Munyoola miziŋŋoonyo ye mukyala wo
kinange natambule ne munyola mizingonyo wange. Okay, teka. Gende. Kati ngomala. Omala okunyola mizingonyo ng'ogitadde. Obikaka akalagala. Naye gina amaleje mayete ebirire ngata butadde mu mitono. Jijja kumala. Mere ya matooke. Tojitindira nnyo. Tojitindira. Oba ogitindira nnyo ate ekaluba. Ekaluba. Olina ogiteekamu nefuna amazzi agagimala. Kati omala mizingonyo gw'ogipima okusinziira ku ntamu n'emmere. Okusinziira ku ntamu n'emmere. Kati tumaze oteekamu akalagala. Amazzi mwegali. Mwegali amasambusa agamala. Akalagala ako omugaso gwako ki? Kubika ku mazzi gali galeme genda direct mu mmere. Kugenda butereevu tekujja kwesa luzungu. Galeme kugenda butereevu ku mmere. N'obikako etuule bulungi ne ku mizingonyo. Weewaawo. Ate emmere yawedde okusaanika. Emmere yawedde okusiba. Ogisitulawo oti n'ogireeta. Nogituuza. Ogisaawo. Okakasa nti etereddemu bulungi. Kati omala n'ofuna endagala zo wano bbiri. Waliko olumu lwe tusookako. Osobola osookako olumu. Luno lukuyambako mu kunyiga. Luno olusooka ku kiki kye bayita omuwumbo? Omuwumbo kati gwe guno. Kuba olwedde omaze okugusiba guteredde bulungi. Kati guno gwe baba bayita omuwumbo. Gwonna omaze okuwumba. Guli wamu guteredde. Kyembuuza gwonna awamu tuguyite nti muwumbo mu ntamu oba ne wali mu kibbo gusigala muwumbo? Era gusigala muwumbo. Kitegeeza omuwumbo yeene ewumbiddwa. Kale tugende. Tuli mu kusaaniika wulira laba asaaniika. Luno oteekako buteesi bw'oto. Oteekako oluteeke bw'oto olusooka. Kati n'ofuna zino endagala zo bbiri. Osobola ozigattawo oti obutakusumbuuka. N'oleeta saidi eno n'osimba omala n'okyusa n'emu. Eddagala olina ozitereeza okakasa bulungi nti endagala zikozeeko teziteredde bulungi nezitakusumbuuka. Kale lwakuba eno entamu ntono ku ndagala era yinza okuba obuzibu. Omuganda ng'asaanika emmere weegendereze. Emitendera gyonna tolina gw'otulabye, tetulina gwe tubuuse, buli mutendera ogulabye. Asaanika emmere ey'omuwumbo. Abantu mu kibuga mwamanyira kulya butokotoko, mmere ey'omutokoto, kuwaatawaata onooteekamu eminwe gy'amatooke, tokotoko n'oyiwamu amazzi. Olina essaaniiko? Oba olina essaaniiko ng'olireeta ng'oliteekako ng'osiba bulungi nnyo n'oluyimba. Essaaniiko lirina mugaso ki? Essaaniiko liggumiza emmere. Neggumira. Nebuguma mangu. Nejja mangu, nejja bulungi. So oba tolirina kati akusaanika kuba kuwedde? Oba omaze. Emmere esibwako oluyina yeetya? Emmere esibwako oluyina. Kati nene esibwa oluyina. Sikankibalaga. Oteekako. Oluyina olwo luyina mugaso ki? Lunyweza emmere eno kati weetokota ne bitavaayo. Omanyi wotagisiba weetokota amazzi gakuba endagala zino ne zivaayo. Naye kati wano woba ogisibye bulungi nnyo oluyina lwo eggumira ne weetokota esigala nga enywedde. Etuti okusiba oluyina luba lwantamu ennene. Emmere y'omulumbe, emmere y'emikolo. N'eyewaka entamu kasika ebanga nnene. N'eyewaka bw'ebanga ntamu nnene. Kati kano tokalaba we kafaananye kuba katamu katono. Saanikira bulungi. Neggumira kaba wano. Ebeera eggumidde bulungi.
kulikayo ddala. Kakati kyakoze kino tukiyita kwetikka luku era kyazza yeetisse bwe tuyita olusekese. Olusekese lw'enku kiva mu kikolwa okusekesa. Okusekesa kwe kupanga enku mu ngeri nga gye yazipanzeemu ava mu kibira era kyova olaba munyoddemuko mu nsingo. Enku tezityabika ate Kafeero yayimba oluyimba n'agamba nti si buli eyeetiva ensekese yakkuta bye ziyisizza. Oyinza okutyaba n'oteekaawo naye ate bye zifumba n'otobirya nako. Kale tumwebaza nnyo muganda wange oyo Lutalo Henry yaleese olusekese lw'enku ate olutuyambyeko mu kufumba ekijjulo kino ekyolwaleero n'enteekateeka yonna nga byemugoberedde. Lwero olusekese lw'enku lwo mululabye. Abamu temumanyi nsekese, bakulidde Bulaaya bawulira ensekese tebazimanyi ensekese. Ate ensekese zaawukana n'omusekese. Waliwo gwe tuyita omusekese. Omusekese kitegeeza eŋŋumbagumba z'omufu ezipangiddwa awantu. Nazzikuno nga katugeze omuntu bamuziika ku kijja ekitali kikye nga basobola okumusimula ne bapanga eŋŋumbagumba ezo nga wayisewo ebbanga ddene ne bamutwala bamuzze ku kijja kye. Ogwo gwe basiba awamu ogwo gwe guyitibwa omusekese. So luno lusekese kiva mu kikolwa okusekesa. Waliwo olugero olugamba nti obutyabiro si bwetikkiro. Ekikolwa ky'okunona enku mu kibya tukiyita kutyaba oba okusennya. Ekifo wootema enku n'ozireka nga nnyingi zikalira awo tuluyita oluzigo. Oluzigo tugamba nti luzigo lwamumanye bw'osanga bw'otyaba linnya lya lugero. Kankomeko awo leero ku nsonga eyo. Mbabula luwombo. Bakuyita kubabula. Talina kuyulika. Ali mu kubabula. Ali mu kubabula luwombo. Oluwombo tebalukalirira. Balubabula. Ababula. Ndoza nyende nyongere essanyu. Nina akumale. Lwaki oluwombo olubabula oba olulagala olwo lwaki olubabula? Anti tulubabula lusobole okugonda kyova olaba tusala zitaliimu bituli. So kwaleme kukola ki? Kuyitamu. Era olulagala oluto yensonga lwaki abamu balowooza nti olwalusibiddwa lwe luwombo. Katubategeeze era tubasomese. Olulagala lwonna bwe luti nga lukyali luto bwe luti luyitibwa luwombo. Kati luno luwombo. Ekiruyisa oluwombo nti bw'oluteeka ku muliro nga wano lweveera luwomba. Ekikolwa kye tukiyita okuwomba. Okuwomba kitegeeza ekintu okukakkana ne kyeveera ne kiba nga kikakka mu kigonda. Kati ate Abaswahili okuwomba kwe kusaba era kwe kukakkana. Lowooza olaba ennimi zino zirina akakwate kukakkana mu Baswahili. Bo bagamba nawomba. Kati ffe tulina ekigambo luwombo nga kiva mu kikolwa okuwomba. Ekintu okukakkana ne kikakkana ne kyeveera ne kigonda. Kati luno balumaze okulubabulako era olulaba. Luwombo. Tenga bw'olwegendereza obutalukuba mu kituli. Ng'omukyala oli embere.
Kakati kino ekikolwa kyakola kwe kumaanya enkoko. Togamba nga nti tugenda kutta enkoko tebagitta. Olumala okugyolekeza ebyalo by'ewakiso n'ogijjako omutwe ng'ogijjako bino ebyoya kye bayita okumaanya enkoko. So si kumaanyuula ng'abamu bwe mukiyita mbwagenze kumaanyuula nkoko. Tukiyita okumaanya enkoko. Otegedde mu lulimi Oluganda katono kyakola wano muganda wange ali mu kumaanya enkoko. Bamaanya maanye bagimaanya agimaanya era tugenda kuddamu tugibalage nga agimaanyiza. Kuliko olweyo olusigalako nga amaliriza okumaanya luyitibwa olusiisi era nalwo tujja kulubalaga. Ennyama endala yonna tukiyita kukalirira naye bw'eba nkoko tuwujja mpujje. Kati mu kugiwujja luno olweyo olusigalako luno kwe luviirako ng'eri ku muliro wali ogikalirira. Kale kakati kabagirongoose bagiggyeko obugulu obwo era bagisale. Oba osala enkoko buno nabwo obujjako obwo tebabulya babujjako obwo nabwo tubujjako obwo. Kati kano ke kasuwa ak'omuzigo kayitibwa entwingiri. Ku ntwingiri kuliko entungirizi ke kano bakajjako. Era kano ke kasuwa ak'omuzigo k'owulira ku nkoko. Omuzigo ndowooza ogulaba. Masavu mereere gali awo. So agenda kati kugisala agirongoosa. Bampagalireko wali awo maaso ke maaso. Oba osala enkoko era nga bw'olaba obwegendereza yeegendereza kubanga enkoko eyo ebyenda byayo biba bivaamu. Alina okubijjamu obulungi. Mulimu ke tuyita akalulwe. Akalulwe ako singa kaabikiramu tekiba kirungi. Akalulwe okwabikira mu nkoko. Era n'okuba nti ayagala agisale nga nnyonjo bulungi. Kalimbwa ayinza okugenda mu nkoko oteegendereza. Obulaba asala mpola. Obwegendereza leta ngiseko mu kigogo. Abijjemu bye bayita ebyenda by'enkoko. Kuliko n'enkoko nkulu
atukyewuunya lwaki bajjajjaffe bagiyita nkoko nkulu kubanga ne bwe baba bagijje mu kakoko kato ye eba nkulu ne bwe bagidde mu nkulu era esigala nkulu kati ate n'ogamba nti yo yenkulu teriyo nkoko nto wabula nkoko nkulu nkoko ebeera n'omutima ebeera n'amawowoolo ngaera bwe mugalaba ebyo nga bijjiddwamu ebeera erongoseddwa nkoko bw'eba eri eriira mu kisakiro yeerya tulete amazzi gayita endulwe akalulwe mu muzungu bakayita baye ebyo byebibumba n'enkoko nkulu enkoko nkulu eyo ebeeramu obuyinjayinja era bwe bagisaza endowooza olaba byerya byonna biterekebwa omwo ajijjako akabubi ako bw'aba agirongoosa ajjako akabubi ako aka kyenvuyenvu nazi kuno nga nkoko nkulu eyo nyinimu yekka yagirya abaana tebalya nkoko nkulu maama talya nkoko nkulu era yeriibwa nyinimu era nga bwetwaganye nti enkoko bawujja mpujje kati bakira agiwujja bakira awujja enkoko
ku byobuwangwa byaffe tubugirize omutanda waffe twagale n'olulimi lwaffe olwo yo omutanda waffe alamule Buganda yatu tuyimbe ekitiibwa kya Buganda nga kyekitubuganye ku mwoyo tuyimbe nti mwali alamula ng'era alamula tuyimbe ateredde ntende ng'era ntende kuutira Abaganda mwenna okumenya ekitiibwa kya Buganda eno ndabula n'abatamanya ŋŋamba bavoola ekitiibwa kya Ssaabasajja Ssaabasajja yentabiro ataba Obuganda okuguma buno omulembe gwendabye obusakuluba obungenge bunnakunkunyedda nga bwepanka okuyuza Buganda njoka nga bweyita Buganda kumbe bwerimbika mufe nakyeyitiza emizimu emigumba eno Obuganda kaawukada kaasookawo kansangwawo mwebale nnyo mwebalire ddala okutugoberera okuva gye twavudde okuviira ddala ku nnyunja y'ettooke tuto tulyetisse tulireese mu ggwatiro liwaatiddwa emmere yaffe kati eyidde mwebale kufumba tufumbidde wamu tuteeseteese kati tuli ku lujjuliro olujjuliro lw'omuganda we luti we lulabika baasoose kwalawo kawempe akawempe ndowooza ko era mukalaba kano kawempe akawempe waluka kaluke bakaluka mu mayulugungu oba enjulu oba tolina njulu okozesa amayulugungu n'obuso kati kano bakaluka bulusi bw'oyala w'akawempe nga kano bwe kaaliddwawo bulungi n'olyokozzaako endagala ze tuyita essaaniiko zino kati z'endagala ze tuyita essaaniiko endagala bwe zifumbako ziba tetukyaziyita ndagala ziba tezikyayitibwa ndagala kati lyo lyafuusa essaaniiko zafumbyeko ekifo kino kyonna awamu ekyaliriddwa obulungi tuliyita olujjuliro luno lwe lujjuliro lw'omuganda era luno lwe tuyita olutabanjaliire olujjuliro luno olwaliriro oba olutabanjaliire kakati maama agenda kujjula genda kulaba engeri gye bajulamu emmere ey'amatooke ku lujjuliro tuli mu kujjula omulungi alaba era agoberera tuli ku lujjuliro olutabanjaliire tuli mu kujjula tuli ku lutabanjaliire tuli mu kujjula eyo enzijula ey'omuganda ey'ennono ettooke lyo lyayidde lyafumbiddwa n'olwekyo lyawedde okufumbwa oba okufumbibwa kati tuli ku lutabanjaliire oba ku lujjuliro kawempe ke kasooseewo ne kuddako endagala ez'olujjuliro oba olutabanjaliire kati ku lwalirira awo ettooke omuwumbo gw'emmere y'amatooke ne gutuuzibwako kale kati kujjula okugenda awo mu maaso ako ke kawuuwo ak'okubega tukayita akabezo ako kakutte kawetamukko ke kawuuwo ak'okubega tukayita akabezo naye obuwuuwo obulala bwasigaddeko nabaganye nti omukyala we yabanga agenda okuwa omwami emmere yayinzanga okufunayo akawuuwo kamu n'amuteerako akawuuwo ako aba akikoze kayitibwa ekiti ate we yabanga alina gwayagala okuddiza ku lujjuliro ng'afunayo akawuuwo kamu ng'amuddiza bakayita akawuuwo k'okuddiza naye nga kati awali mu kubega ekikolwa ekyo kyakola kwe kubega abega awo aba abega era bw'abega bw'atyo ebyo ebiyitibwa ebibego ebitole by'ettooke bw'abega bw'ati ebyo ebitole biyitibwa ebibego buli lwabega bw'ati ng'afuna ekibego
Oyo jangu oluwombo loluyida. Oluwombo? Tugenda kunyonyerako ku luwombo. Antoto majja kulukwata bulungi kakati gendunuddemu kati sawa. Okay. Kati olwo lwe luwombo. Oluwombo mululaba. Banyonyodde lwaki baluyita oluwombo nti olulagala olwo luba luto. Abaganda baluyita luwombo kubanga lwanguyirwa okweveera bw'oba olutadde ku muliro. Bw'olussa ku muliro okulubabula. Balubabula olusi na ssanja ebiseera ebisinga tobola waba olugamba nti oba nnyina omusi Luganda essanja libabula olulagala. Nga lyerabidde nti olumu nalyo lyaliko olulagala kati libabula ate munne waalyo. Kati weewaava ekyo. Oluwombo kalufunyulule. Tukiyita kufunyulula luwombo kalufunyulule. Lubaamu akalagala ke yasoosezaamu kali ke tuyita akawaayiro. Ekyo bajjajjaffe twasanga bakikola bwe batyo. Akawaayiro ako. Kati lutuuyana. Lufuna entuuyo. Entuuyo z'omu luwombo tuziyita empyoko. Singa lubadde lwa binyeebwa wandisanze mu nfunyiro muno mwonna mulimu ebinyeebwa ebikwatiddemu ebiwagamidde. Tubiyita ebinyeebwa ebyendaalira naye olw'okuba nti nnyama ebyo kanneme kubikoonako wadde mbyogedde. Akati olwo lwe luwombo. Oluwombo lwa nkoko lujjamu asupu amazzi ago ge mulaba. Mubadde mukimanyi nti nno enva z'ennyama Baganda baziyita amazzi. Kati gano mazzi era mugalaba. Amazzi gano cream oli ali ku mazzi gano tumuyita akawango. Cream oyo ali ku mazzi ago ku cream oyo abeera kungulu tukayita akawango. Akawango k'omu luwombo. Oluwombo luno bwe luba singa lubaako akatuli ne lutandika okutonnya tukuyita kugenda. Oluwombo terutonnya wabula lukola ki? Lugenda bugenzi. Tokyatuukiriza nti oluwombo lutonya. Omugamba nti wegendereze nno oluwombo lugenda. Bagamba bagerako n'olugero lugamba nti amagezi luwombo bwe luyulika ng'osala olulala. Omuko ow'ensonyi oluwombo lumuyiikako ng'atunula. Oluwombo olwo lwe luwombo. N'olwekyo mwebale nnyo ku nsonga y'oluwombo mwekitegedde.